Mbagala nnyo yonna ajemusizira okubanga mugoberera. Akitalo nnyo eky'abaana bana, ekimotoka ekya Sinotruck ekyalemereddwa omugoba waayo, muvubuka muto bambi, ne kiyingirira essomero. Abaana bato bana ne bafa. Somero lya secondary, newankubadde owaidde ngamba nti abaana bato. Hey, munnange omuntu atannafuna buvunaanyizibwa era aba akyali muto. Munnange baafudde, abaana bagendera ku bisago eby'amaanyi. Waliwo neyabadde yakatuusibwa mu ddwaliro n'agenda maaso n'okubeera nga akutuka. Kibi nnyo, kibi ddala. Era poliisi yagenze maaso n'okubeera nga ekwata omugoba w'ekimotoka kino eno era n'agenda maaso n'okubeera nga bamusera kajojoji w'ebibuuzo ayogere era yanukule. Abamu ku baana abakaawonawo mu kiseera kino eno bagenze maaso n'okubeera nga battutula nga bagamba nti bo emmotoka eno mu kuyingira balowoozezza nti laddu yeekubye. Munna koona ekisenge buu, bo bedda balowooza nti laddu yeekubye era abamu bagenze okuddamu okutegeera nga bali mu ddwaliro. Kale kitalo nnyo, kitalo ddala, kyemmanyaga amawulire wagategedde wagafunye. Era munnange tusaasire abazadde bonna bonna abagenze maaso n'okubeera nga baviibwako abaana baabwe. Waliwogendako ematugga, Matugga Gombe, enonno ku St. Francis of Assisi. Ye waabadde omukyala Penny na Mirembe, myaka 35, ne Richard Kasozi. Penny na Mirembe agamba nti bawe wabeera omwavu amukulusanya. Bwafuna mwaka sente, n'agenda mu bakazi abalala. Bwaba omwavu amukulusanya. Bwafuna mwaka sente, agenda mu bakazi abalala. Kutegedde bulungi nnyo. Kati kaakati, ekitongole ekya Caritas Uganda nonno mu kugenda mu kanisa eno kyabadde kikulembeddwamu Aliet Byekwaso Ssekamwa. Yasobodde okubanga atuuka era yatudde mu nsonga eno ey'abafumbo bano ababiri. Penny nanga aloopa omwami agamba oyo waayavuwala aba muntu. N'atandika okukulusanya nga waali awo, naye olufunamu ng'agenda mu bakazi abalala. Wano Richard Kasozi naye agenze maaso n'okubeera nga yeewozaako n'agamba nti mukyala wange ye alowooza buli w'embeera n'omukazi omulala nga nnyimiridde naye ne bw'aba mukwano gwange ye alowooza mba mukwano. Bwe yasobodde okuba nga yeewozaako, naye ekibuuzo lwaki tobeera nabo ng'oli mwavu? Lwaki ate bw'oyavuwala w'ogenda n'obeera nabo? Bwati yasobodde okuba nga yeewozaako. Naye nyongera okujjukiza Penny na Mirembe, si ye gwe wekka wekka ayita mu eyo embeera. Bakazi bangi nnyo abayita mu kusoomoozebwa okufaananako ng'okwo, ng'omwami we abeera mwavu agenda ne yeegonza n'okufumba asobola okufumba n'okusiimuula. Naye kamutanda n'azifuna oba ne zibeerawo, awo ng'ajja kufuuka ekitagasa, ajja kukwata abakazi abaleeta ewaka, bw'agula poloti ajja kugirambuza bakazi balala. Olwo akujooge, bw'abanga oli ali nga talina abadde atetenkanya n'agula ebinyeebwa, kati atuuka nga ne kamukene tokalabako ewaka, ate era bw'ayavuwala n'alyoka akomawo. Era abeerawo oluusi ng'akulindiridde otera ove ku mulimu akomewo asobole okujjula ebibye. Bonna nga babeera n'obudde bungi nnyo obw'omukwano obw'obwakaboozi. Naye bwezita ensonga ezabadde, katusuubire nti mwami Richard anaakyusaamu. Nze Ssegawa Mulushiti.